Monsimenta Rosette owena bingo nga mchala wa Musisi Hussein amanyidwe nyonga kalasoko kuliroko na ye. Adukide mu yafesi ya nachuwala chinji na amuropera nga babu ayagala okumutwala kabanda be. Nyeye tukayonga bape ipapule vila ganti ndeta basajja mu nyumba. Abana bali Islam MPRC. Tetubali sabunji. Nimene mizendi vijengola. Onato todde ebize bibera wubu changa ba ukana ni kalaso. Okutuko kumupangisi za kazi gocho kanga kati. Atusenu kwa galo kumutu alaka abana. Kusanze mbwenzi kutenu msajja ni mbuza msajja shibu mkutenai. Nangamba kati njagala bana angipate simu yo jimpe jimpe mpasu wadi ni nganu kujamusi. Na kwa disimu yange na ajuwa mba na ajituwa. Nzinsama mama nacho wala shinjakule mwusonga zoma na wange. Omuko awe umwana wangu obuyambi amulekere emirembe. Minister amutegezeza ng'omwana bw'atabeera wa muzadde omunga buli muzadde. Ku maama ne taata amulinako olukusa okumulaba. Era tugaba na enteekateeka y'abantu. Nga tumala okulaba nti oyina omulimu n'ensimbi ezimiza omwana oba abantu abakuwanirye balega okuyamba ku baana. Kubanga omwana tusobola amuleka ku luguudo oluba maama amwagala. Ate kisobola amuleka wa taata ng'abonaabonerayo. Huko kumwana omukulu na mtulubu nyano mchala guyari na ye. Kuwa babela na bo sibaganda, babela na bakazi vi, sibaganda vi. Musisibu watu sokuogera agami enti mukazi wa mwagala nnyo choka. Nga yega tani nazala we neba mujoga okutuka n'okumugamba ng'omwana omukulu. Bwatali uwe. Mwana yu mwana wangu mkubira kwele msoke tulinde kuba kibira omwana. Nako msajja wuna nesibyeko tugende mutwala omwana omusajja wuli msajja alinzo omwana we. Ona agama nti ekimuluma omwana ono baamusiba omusajja omulala waddenga yamutwala ku ndaga butonde. Kiyite DNA n'akikakasa nti wuwe. Ayongeddeko nti omukyalo ono yasula obuvunaanyizibwa bwe. Mu maka nga buli kyamugamba amujuliza nnyina. Gwe nange nazaala. Nange njagala empapula we ziri nti omwana wange ate ye first born wange. Ye bannaye banyambe, banyambe ndi bubi. Kyala wange nazaala wange ye buzibu bwonna. Yenyini ya uzibu ya gana na jayeli sentu loku banti umusajja kwa zija kwa mugaga. Choka musimenta yete miengalike na ategeza ngecho umusajja umulala. Bweba achikola okwego bako musisi wabula angate wali umusajja umulala yena. Gwa ya gala. Tinga mkumwana amita sigala nungenda na chinga chai inoja mkulu nungenda na hii. Nangama ita solo kachecho kugenda sigazo mwana wa. Nangama ita solo kachecho mwana mwana. Katine mundu kapa nefuma nangama kato mwana mwana. Nunga kati njagala kutuwa ni watata umutufu. Nga njagala kutuwa sister wangu. Mchejeke echo, nto mwana kozecha tuseu. Nenga saji tuwa la yonti ni wali umusaji. Minisita ategezeza nga taata bwali n'obuyinzo kulaba abaana be. Mu mateeka era n'ategeeza nga bw'asindise ttiimu ye okwongera okwekenneenya ensonga z'abafumbo bano. Nga ku lwokubiri oluggya lwa agenda okukola okusalawo okwenkomeredde ku butakkaanya buno. Okola interviews ku baana ne kunziriza amawulire gonna okuva mu probation office yange agakwata ku relationship yo n'abaana naawe n'abaana. Abdu Muwonge. Ya kusakide gule lino kuluhabu KDTV.